kukwata singa mwenna mba mugoberedde layini ezo. Ensangi zino bwetukako mu kibuga Kampala okakasiza ddala nti esigadde ennaku ntono ddala okutuuka ku mazalibwa g'omulokozi. Abantu bava ebula n'ebweyo okujja mu kibuga basobole okusubula nga n'abalala babeera bayita mu buyisi okugenda gye balaga. Kino kyekiwaliriza gavumenti okuteekawo amateeka amakakali agagenda okulungamya enteekateeka zonna mu kibuga okwewala akavuyo. Era wano minisita wa Kampala Betty Oliver Namisango Kamya walabulidde nga ewataliwo omuntu yenna gwe bagenda kukkiriza kutabula kibuga mu nnaku zino enkulu. Kamya akubiriza abatembeeyi obutamenya mateeka agateekeddwawo wabula bagagoberere basobole nabo okufuna mu nnaku zino enkulu. Aba street vendors abatundira ebintu mu maaso g'amaduuka tubeegayiridde kino tekukikola abasuubuzi basobole okutunda ebintu n'okusasula emisolo. Betty Kamya era alabudde n'abavuzi b'ebidduka abasimba ku mabbali g'ekkubo ng'amateeka bwe gagenda okubakolako kubanga bye bavaako ebyentambula okukaluba. Era wano awagiddwa n'omuduumizi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano. Twakkaanyiza ne poliisi ssebo tukkiriza bantu kupaakinga ku makubo era bwe tunaabakwata nga mupaakinga ku makubo amateeka gajja kukola. Tujja kuba n'aba launa ab'ebigere ab'emmotoka. Tumanyi nti nno waliwo abazzi b'emisango abayiye nabokola effujjo n'okubba n'ebikolwa ebirala ebimenya amateeka awo na tuleete bitujju. Wano poliisi w'esinzi n'eteekawo amateeka amakakali eri abagenda okutuusa ebiriroliro okulaba nga tebafuna buzibu. Tujja bba nga tukebera ozikuzeewa tugenda kukuba muwendo gwenkana wa tubabe nti omuwendo guno gugenda okuba guyinza ogisaamu mu ddakiika ettaano oba zonna ze tunaaba tuwadde. Ebyokwerinda binyezeddwa mu ggwanga lyonna okulaba nga tewali muntu yenna ataataganyizibwa mu mazaalibwa ga Mukama waffe Yesu Kristo. Titus Jemba ne Hakim Sali, BBS Gambuze.